Kaniriza nnyo ku channel yange. So leero tugenda kubeera nga tukola daddies. So tandise n'obuwunga. Engano enda kubeera nga nkozesa ebikopo bina. Ekyaffe ekisooka. Ekikopo kyaffe ekyokuna. Tuyina omunnyo gwaffe epooni emu n'ekitundu ne tuyina wano tuyinawo baking powder ne baking soda. Baking powder nkozeseze teaspoon emu n'ekitundu then baking powder ka teaspoon kamu. So bino byonna ne tubeera nga tubiyiwamu. Sukaali ziri ejjiiko 14. Zino zonyini ejjiiko eno yennyini ennene. So nekansooka ne ntandika obimikisinga bino byonna okulaba nti buli kimu kyonna kyemikisinga bulungi. Tuli mu kaseera k'abaana kubeera nga badda ku masomero. So kati abazadde abamu bayinza okwetaaga okukola daddies zino ez'abaana abaddayo mu bisulo. Obanga ogenda okukyalira omwana ku viddi n'okuziryako ewaka kunywerako ku kyayi. Oluvannyuma ne nkozesa butto buno ayokya 14. Nalakyakoze oku kozesezza buno buli 14. So kuba akyayokya ayenda kusooka ntabuzeemu ejjiiko. Ate okwetabula yenna bulungi nkozesezza mpimisizza ka teaspoon. This is the tablespoon. Kali akatono ke ka teaspoon. Kigenda kutandika okubeera nga nyongera okutabula butto ono. Oba obadde oyinanga banina blue band oba ekintu ekirala kyonna eyo oba bato oba biki osobola okuba ng'okozesa. Naye oba toyina osobola okukozesa butto. Kati kino mix up each and everything nabanga omaliriza. So ngenda kumentula okukakasiza ddala nti obuwunga bulungi nnyo bujoyininze ne butto ono mu butto nti bwati bufaanana nga tumaliriza okubeera nga tubimikisinga byonna butto n'obuwunga bulungi nnyo. So obuwanga obukwatamu tokyawuliramu nnyo mpulunguseze za butto. So oluvannyuma ngenda kubeera nga adingamu nina grated lemon entangawuuzi. Buno buli bu teaspoon bubiri n'ekitundu. Kano kali ka teaspoon kamu ne ono cinnamon oba budalasini owa powder na naye ali ka teaspoon kamu. Buli obugiko obutono. So na bino so osobola okubeera nga obiteekamu oba tobiteekamu kisinziira ku ki ky'oyagala. Nabyo ngenda kubeera nga mixinga each and like njagala entangawuuzi so like enjeteramu akakawo akawako nkagalamu nze bato oba tobyagala then you can leave them out. Ne tu addingamu amagi tugenda kukozesa amagi abiri. Ne tuteekamu ne ono vanilla nakoze ka teaspoon kamu akatono. Bino byonna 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 tubiteekamu okwongera okugonza n'okuwoomya. So ne bino nabyo ne tubeera nga tubimikisinga each and every. So nabyo ne tusooka nga tubimikisinga bulungi nnyo. Amazzi ngenda kukozesa 3/4 naye ngenda kubeera nga sigayiwamu gonna. Njiwamuko ne nkanda ne nziramu naye njiwamuko ne nkozesa bwenkyo. So kati ndeseemuko. Ngayiwamu okusinziira ku bwetaavu. So kati tugenda kubeera nga twongeramuko ku mazzi. Matono kuba ngano yaffe eri kumpi si mangi nnyo. Ne twongera ne tuddamu ne tukanda. Yeah.
ndakugiteeka wansi nyongera okukanda esobole okugonda bulungi. Soka tumaze okukanda tugenda kubeera nga tugizza mu kataasa egira restinga, tujja kuba nga tugiddira tugibikekoko, then tujja kuba nga tukomawo tuddemu era tukandemu, then oluvannyuma tulyoke tutandike okurolinga tusaleesale. Osobola okubeera ng'otestingako n'ogira n'ogiryako n'omanya ki ky'osuubira the result kyezigenda okubeera like egenda kubeewooma etya. So usually nkwatanga kantu bwe kati enkayi yaako nemanya ebirungo byange binozeemu mu bulamu kiki ekiganye, but tuli fine. So ngenda kuba nga ngibikkako restinga wakati w'eddakiika 15 kwa 2 oba 3. So oluvannyuma lwa minutes singa zisukka 15 ngano yaffe yiino ebadde restinze bulungi, tugenda kubeera nga twongera tukandemukko ngaye tugikandemukko soka tunyama emu tugenda kuba nga tugirolinga ddala gyo tugitereka tugiteeka wabbali nga tugibisseeko. Orolinga okusinziira ku sayizi gyoyagala ey'obundaazi kuveemu nti gy'okumukugula olinga ne kafuuka katono kiba kiyiza ne bw'ogenda okusalamu esayizi eri genda kubeera ntono. So sigenda kubeera nga ngirolinga nnyo kuba saagala butono nnyo, saagala busayizi butono nnyo. Ngirolinze to this size, so tigenda kubeera nga ntandika okugisala salemu obundaazi. Kozesa akambe n'otandika okubeera ng'osala. Ezo nti buto wange ali ready, teekamu kintu kyonna nga ngeri yamulawo kasita olaba nga bubbles zitandise okujja ng'omanya oyo kati yali ready akyamuse bulungi nga bw'oba omwetaaga, then nga tulyoka tutandika kubeera nga tuteekamu obundaazi. Tujja bu separating right now obukyeku tena ye tujja kubeera nga tubuta tubu separating. Mulaba ndowooza sayizi oba ogiraba okusinziira ku sayizi gye nabadde neetaaga yeeno. So oba olwedde buba butandika okweseparatinga bwokka. So right now daddies zaffe ziyidde bulungi zitamiza golden, tigenda okubeera nga nzigyamu nzidrayininge wano excess oil mbere nga nidrayiningira n'abaalinga nga asigaddemu. Later on osobola okubeera nga oziteeka mu airtight container ezibeera ng'olyako nkolanto.
And these two are different from these, and also this is different from the rest.